Igo Makovu yomu kubategere vyo kutambulira ku mazzi. Onakola ni kampuni ya Semuliki Rift. Itambu za haba saba zine vya maguzi kunyanja Mutanzige. Ubajiite Albati. Makova gamba, emikisa java na Uganda okufira kumazi jiri wa guru. Kubaba tonu nyaba gatambulira Kongo okuga bakwe kakasa. Chokate nga nobu koti obuinzo okubata asobu tabira, banji tebaba na buo. Fishermen, about half of them don't know how to swim. And they go out without safety equipment of any kind in a canoe. And when it takes water, it sinks and the community loses a valuable member. Tuduseko kubizinga bye bukoli ne tukizula nga basinga obungi kitufu obukoti obwambalwa kumazzi tebabulina. Waka katengeri ya tulidi tutemu watu game tulidi kama watu makumi ya tanu nenga tuina life jacket sipiri zoka chino chiba chabula bedi ya abana Uganda ate wano kunyanja tezeri mo kuzikula vita ga ugende Kampala kuzifuna. Haba saba zinsonga jibawa yeyo kubante koti zo kumazzi ziri kubusere bitagambika. Na waguru nyo kubanga siri kumitwaro kumi jacket ya mungu. Mungu nsabira nti ife ngaba kure mbize singa chisoka. Tuise chilo wozo nti life jacket siziberenga sanitary pads ezaba na bawala ngaba wetakola. Nti omuti yenaso la jie njiza mungusi ngatasa sude msoro. Na haba manyebi kuata kukoti zo kumazizi no bagamba. Tezi singezi ruoza habichupuli. Ngalebu wafuno obuzibu no jambala kuba kufu irandi gamulere. Kuja ko ekuyamba omulambo gw'okulabika mu bwangu kubanga sabichupuli wogwa mu mazzi wano ogeodima budini ng'ejinja ejja kuyamba enkeera omulambo gw'okulabika bwangu. Awo nensaba nti Uganda National Bureau of Standards eyamba abantu baffe tulabe nti life jackets eziyingira mu Uganda za mutindo mulungi. Makova atulazeeke kkooti entuufu bw'erina okubeera n'agattako n'okujeenaanika atugira ekifaananyi ky'engeri gy'erina okwambalwamu. Erimu ebipiira mu maaso n'emabega ebikuuma omuntu ku ngulu ng'aseeyeeya ate n'ekyoku mutwe. Zirina okubeera ne G-string siba n'eno bw'ogwa mu mazzi tesobola kuvaamu eno naye bw'ebeera ne G-string sikwata n'eno. Kati nobeera nga osinsiira ku mazzi yadde towuga naye oli awo oweewa buweebi ng'ekikyankole ku mazzi. Kujjirako ne firimbi gy'ofuuwa osobole okudduukirirwa. Obutafaananako na ntambula y'oku nguudo ey'oku mazzi ebulamu kinene nnyo okulondoolwa poliisi era amaato mangi gatikka ne gabooga nga tewali agamba. Newankubadde nga Uganda yassa omukono ku ndagaano y'ensi yonna efuga ebyentambula y'oku mazzi, okussa amateeka agali mu ndagaano eno mu nkola kibadde kikyalimu okusoomoozebwa. And every boat must have enough life jackets for the capacity stated in the certificate.